ali ku Bukedde TV ya programu yaffe Minzaani. Tuli wano mani gavumenti eno tulina kujagala nnyo. Mukuru wakareke ya gena na abana chenda mukaga kaba kutaidwa disorderly au bali beka na kasa. Yakola sente tuyambo zinono zitwale banange nga tuli bubi esefu sechive kubanga sente nemikwano gyechusa kubanga sente tusimye wayiya nyo naye sente kazala mulwa kati zinone oziseyo owonyeseno naye sente lwacho malesa ni mubantu sangoni malaya tobelela lwachiye tokusa tukunonya tetwe makaya yakola sente tuyambo zinono zitwale yakola sente tuyambo zinono zitwale Mukwano gwedago gwavawo kati sente yeyogera atalina sente nkubirako ebyomukwano biveko nenguzo kulemera mukwanga sente chechikemo najilanyi salumu wa sente nayenga bivako abakulembezo kulemera muyinza sente zebakuma janaku newe bajuze bisabo Tebakuta wanomugabe esimbabwe elemeza kugambi muntebe banansi bakaba bamugabe Onako walero program Minzaani tuvude ku kibuga Kampala ntugenda kilomita 17 ku lugudo lwaita Gayaza Zirobe Road osanga ekifo kiyitibwa Namulonge. Namulonge no tuli mu muluka gwe busukuma tuli mu gombola ye busukuma atira mu district ye Wakiso. Boyoga ku Namulonge bisere bisinga batu gamanta abantu ba wano bakozi balimi balunzi atiranga basubuzi baina bizwe byenjawulo bagamba nti amazzi bwe bizwe kye kizibu ekisoka yali poa wola ba wano na to wali ekyuma nechi owaga bulikyo gawaka achima wano asofte taka ajja kusona wano awe yakoma paka leo tuina kizibu kingi wano Namulonge abakulembeze tebatuyambye ko nakatono tugende eyo okunonya amazzi amazzi mabi bobogafunye tukasena mu bidiba simayera era ndina mwera likirivu kubanga endwadde tukyasobola nofuna endwadde mpozi n'ekizibu ekyokubiri titabaina katale mpozi ateera wano wosanga Namulonge wosanga ekifo ekiyitibwa Namulonge Research Center ate banafa bajuga chiki by now factory neba nafa abakola ekyokulya kibata golira nakyo okisanga wano Namulonge kasoko tutegereze tundi betolodde Namulonge tukumune program Minzaani mpozi otogere nako balero nsanze omukyalo ono wano wenyimiridde waliwo ekyoto mama sembera ko wano nyimiridde ku kyoto kyenyini kyenyini kirina kirina kinzo gamba gano maguru China side zeno ne side za wano mama je baliko amanya gafe amanya ganga ze nakazi bejamia nakazi bejamia okola muli muchi ngasika mugo ne pano nokutunda amatoke osika mugo ne pano nokutunda amatoke okay okikole de banga chi miaka ange ebiri miaka ebiri uwano kino chichino ejo choto choto yes chikola chitia kuba ndaba ko china wano china waline chichi chikola chitia eno chita nteka yenku ili ne fumi jangu jangu wano utunyonyole jangu tunyonyole aha chikola chita kino choto wano awoteka yotya wameteka wo pese piti aha eno ne fumira yo evu aha na wano nteka wo emmere aha kati enkola ye choto kino wajija wa wachiyigira wa wachikola bote choto kinanti kisavinga kunku
kisevinga kunku kunku aha ani abayigirizo kola bote ekyoto ebyoto waliwo abajja batusomesa abusomesa omugaso gwacho nti kisevinga kunku okay ekibuzi nyalo kubuza omukulembeze gwe walonda wano Namulonge wano wali agadde akolere ki akunkolera omukulembeze nga wa LC1 LC2 LC3 obane wamwina meya wali agadde gwa kolere ki ekizibe soka kya amazzi amazzi gabadde ki amazzi tetuina bawa zayo noneka ani ya yino na bawa bawa yazo noneka bulijjo ngawe zo noneka okay kati mukora mtu okufuna amazzi amazzi abali sachi batu yamba ne batu wako kuba abali sachi bayina bayina ngojeka amazzi buzibu kyobola bwali agadde mukulembeze gwalonda akuyambe mu akatale nako katusumbuwa kaba sumbuwa kati ya anti atwina yetunira bintu byafe wamu buli omwaye nakweyiya kulaba wawu ateeka ebintu wali wakatale komubulu wano tekaba yamba akomubulu ako nakera kali ku lugudo akotekaina kifo kyankanakalira tweyongera okulaba nga tufuna endowooza z'abantu nga tujja kuba nga tusaba bakulembeze ku minzaani batubulire nti ebizibu by'abantu byebalina babikozeeko batya katweyongereyo natulaba ate abantu abalala era omulabe wa Bukedde TV2 program Minzaani kyagenda maaso kubanga twebuuza ku bantu baffe abakulembeze baabwe bakoledde ki wano wenyimiridde baŋŋambe ki ekyuma ekimu ku byuma omukulembeze w'eggwanga kye yasuubiza n'atuukiriza ssebo jangu tulabe tulabe ssebo amanya g'oggwani nze wanjalootala okola mulimu ki ssebo nze atwala ebyenkulaakulana mu ggombolola eno okay mukulu wanjala kino wano wetuli bayitawo batya wano Namulonge ku kyuma ekyatuweebwa tukole nga kiyinza tuyambako okusoloza kasooli nga tumujja mu bitundu ebyewala nga tubikubira wano naddala mu ggombolola yaffe sente zaatuweebwa His Excellency nga agezaako okutumbula eggombolola y'ebusukuma yes. Kyuma kikola bulungi ekyuma kyakolebwa embeera yaakyo kyandibadde kikola bulungi naye ba engineer bakola omulimu gadibengalye ebyuma bye batuteeramu byali binafu ddala ekyatuwaliriza kati ng'eggombolola obutafuna mu kintu kyotegeeza nti ekyuma His Excellency kyebawa tekikola ebyuma ebimu byafa kutwaliza awamu byayiika so ng'essente zagendako mpitirivu ani alina obuvunaanyizibwa ku kyuma kino disitulikiti twagezaako kugezaako ng'eggombolola tulabe nga ebintu bino bibeeramu ffe bananyini ggombolola tubyekontrolingire naye disitulikiti neetusinza amaanyi neetwala ekintu ekitatambula bulungi ndowooza muganda wange atulabe yo kitegedde abatuuze bagamba nti ekyuma wano weekiri naye ekyuma bukya omukulembeze w'eggwanga akibawa engeri gye bakikuttemu si ya buntu bulamu katugende mu maaso nga twetegereza ebitundu ebyetolodde wano wetuli e Namulonge twetegereza ensonga z'ekyuma ekiri wano omukulembeze w'eggwanga kyeyatonera eggombolola ly'ebusukuma nga abakulu batugambye nti tekikola ssebo gyebaleko kale ssebo amanya g'oggwani ssebo amanya nze jingo alan ssebo jingo alan okola mulimu ki nkola mu byuma bino era munsanze nkusanze okanika era munsanze kanikira mutulabe kanikira mutulabe bearingi okay yes ssebo ani yaguze bearingi nze nagiguze ssebo ku sente zo omwanyi yakuwadde sente addukanya ekyuma mukama waffe father kiwanuka yes ssebo yakuwadde sente yes ssebo okay ekyuma kikola oba tekikola ekyuma kyandibadde kikola naye okusinziira ku mbeera gye twakisangamu n'embeera gye tuyisemu nga tukiddukanya sijja gamba nti kyatuuse ku mutindo ogukola tugezaako okwagala okulaba nga kikola kikyandikoze kitegeeza mwakisanga mu mbeera nkyamu nnyo naye mugezaako okulaba nga mukyusa ekintu ekyo tugezezaako nnyo okulaba nga tukyusa ekintu ekyo mpozi omulabe wa Bukedde TV2 bw'oddako ku sayidi wano olengera ebimu ku bikolebwa wano mu kyuma ate era ne kasooli n'ebikongoliro ebya kasooli nabyo osobola okubirengera wano ekitegeeza ndowooza ng'omukulu bw'atugambye tusanze akanika kino ekyuma waliwo essuubi ekyuma kiyinza okuddamu okuweereza abantu tukyagenda maaso okwebuuza ku bantu baffe abakulembeze babagamba ki program Minzaani nze n'owa Ssenyondo
era omulabi wa Bukedde TV2 program Minzaani tukyagenda maaso okuba twebuuza ku bantu baffe abakulembeze baali badde baagala babakolere ki. Ndi wano nsanze omukyala ali mu kusiika. Kiki ky'okisiika kino? Nsiika Namulonge disebo. Amanyigo gwani? Nze nasubuga Justine. Nansubuga, oli wa mamba? Ndi wa mamba sebo. Akitegeeza oli mukyala wange. Akati nansubuga basiika batya? Obusiika n'obuyisaamu bwotya ejjaalo. N'obuyisaamu bwotya ejjaalo. Tuteka ali mugundi mugundi mukataasa. Mukataasa. Sebo. Buli kamu kammeka. Kikumi kyokka sebo. Obukola otya? Munda muli muki? Mukyere. Babuita bungodi. Namungodi. Namungodi. Si bungodi. Ono namungodi. Namungodi. Kino ki kiri wansi awo? Bino tudira ebinzaali oba food color ne tutabulamu ne tuteekamu obanga obungo obwo ne tufuula kala eno. Tuteekamu namungodi tusuule muli. Ate kiki ekiri kusigiri wansi? Oyo kawo. Kawo agenda kola kutya? Agenda kuteeka musumbusa. Musumbusa. Wasumbusa. Nkola byo mukyala mukozi. Sebo. Okoledde ebbanga ki Namulonge ono? Ebbanga ddene sebo. Omukozi emu ki Namulonge? Mperedde abaana. Olimba naawe. Nebezaawo okuyimirira okulaba nga ndi nze buli kimu ekyo mu maka. Era olabika bulungi. Nabika bulungi sebo. Itwo olina buzibu. Omwana w'omukulu ali mu kirasi ki? Omwana omukulu ali mu kirasi siniya 4. Sente ziba mu Namulonge? Mu Namulonge oyo. Siniya 4? Sumbusa. Ne sumusi. Butereevu sebo. Omukulembeze gwe walonda LC1 oba tuba kansala wandyagadde akolere ki? Buzibu ki obuli wano Namulonge? Obuzibu atufuna. Oluusi tukola ebintu nebisigalawo. Nebisigalawo ne tuba nga sente kizibu okubaleza leero nezaddi nezeggulo. Nebisigalawo. Nebisigalawo nga tebalina sente abantu. Baagala okulya naye tebalina sente. Tebalina sente. Sebo. Namulonge bwasigalawo omukolo otya? Munnange muyiiya yiiya oba ne muzza mu sepiti ne muzzaako mu sepiti ne nteekako essaaniiko nsobola ate okubanga bulinga bujja. No otuyiiya yiiya. Mbayiiya yiiya abantu bange okubanga nga babaawo. Nga babaawo ne tufiirwa. Sifiirwa. Wajja kola. Najja kola. Ng'oggyeeko bisiriira. Kakyusamu sebo. Kyusamu bisiriira. Kyusamu. Awo. Bisiriira. Bisiriira nkulaba. Kati awo era ojja kuba yiiya yiiya. Nkyabayiiya. Mbayiiya. Wajja kola. Najja kola. Ekizibu ekisembayo buzibu ki obulala obuli Namulonge wano? Obuzibu. Nkankuyambe. Nyambako sebo. Ati ku bino obimanyi bino byaffe. Nyambako sebo. Bino byaffe byabasajja. Okirabye. Kano ka bibiri kano. Nyinza okatunda ebiri ndaba nga babulya nnyo. N'oyongezaamu. N'oyongezaamu. Bwalaba nga babulya nnyo okoloti. Nga bibiri. Bibiri. Boba nga bulya nnyo. Ate baba tabulya nnyo. Bengira ku sumbusa oyo nenkolayo we bibiri. Benda baba mugenda kitono nenkolayo we kikumi. Buzibu ki obulala bwoyine Namulonge wano? Obuzibu sente. Ng'oggyako ekya sente. Buzibu ki obulala? Sinina buzibu sebo. Nteekemu wano bwenti? Nteekamu. Nteekamu no. Gakafuuka. Gakafuuka nga nzigyayo obulala. Ng'oteekamu. Nga kafuuka. Eno jjalo yebeera wano? Jjalo ebeera sitede. Okay. Tulaba ku Bukedde TV2 program Minzaani. Ndowooza ebizibu by'abantu obirabye wano Namulonge. Ka tugende maaso wali wali Minzaani. Tusaba kulembeze ku Minzaani. Tubabuuze ddala mu butuufu abakulembeze abantu ababalonda mubakoledde ki. Ka tugende ku Minzaani. Okikola otya? Njiyayiya wano eno nefumba omunaanaasi nekola akaduuka kange. Neteekamu sente ng'omukyala w'abeera. Omwami n'akwongerezaako? N'annyongerezaako naye ng'omukyala nina okuyiya ng'omukyala w'abeera. Akaviiri kanyirira! Bwe kiri tweteekamu sente. Tukirye ku Minzaani? Kyekyo. Tugende kugalawo edduuka. Ali ku Bukedde TV ya programu ya Minzaani tuli wano maniga umekeno ina kujagala nyo lole yave wa mukuru bakareke yagenda n'abaana kyenda mukaga gaba kutaidwa and disorderly abo bali bekarakasa.